This is Faadi TV UG. Subscribe. Yes, Faadi TV UG mbaniza na kusaba mbi subscribinge ku YouTube channel ya fini ya Faadi TV UG. Na kusaba mbi subscribinge. Juko na kurogoro mauli agafumi mbu Pastor Bugingo ko sanso ni makura Awangudde Omusango. Tete Bugingo yali yalopayo mu Kooti era Kooti neragira. Tete Bugingo adize Pastor Bugingo ebyapa byonna ebyapa musanvu kusane n'ebintu ebiwerako byali atute ku Pastor Bugingo mbabe modize kusane ebyapa ne amawulire genze na gwisaawa no mawulire gassanyu okutwaliza wamu kubanga Kooti yabadde ekkiriza yabadde eragira ti Pastor Bugingo ne Susan Makula Awangudde Omusango era Kooti neragira Teddy Bugingo alirire ababiri bano okuli sente zibononedde mu musango guno abalirire bombi Pastor Bugingo ne Susan Makula naye Kooti etegeza nti Teddy Bugingo asobola okuddamu n'ajulira. Jjukira omuntu nga azzemu n'ajulira aba asobola okudda okuwangula omusango newankubadde ono aba yagumuwangula mu kusooka ono munne naye bw'ajulira aba ayinza okuddamu n'awangula omusango era Pastor Bugingo talina kweyibaala kubanga Teddy Bugingo essaawa yonna asobola okukyusa olutambi n'addamu nazzaayo omusango guno n'ajulira n'agamba Kooti nti banaye Kooti saasiima nansala ensala saagisiima mwalimuko kyekubiira. Kooti neddamu netunula muki mu kusaba kwe ne addamu n'ajulira era Kooti etegezezza Teddy Bugingo nti bw'aba teyamatidde na Kooti kyeyasazeewo asobola okuddamu n'ajulira n'addamu n'akola ki n'ajulira omusango ne baddamu ne bagutunulamu Kooti neddamu n'ekola ki n'egutunulamu era Teddy Bugingo aba asobola okuwangula omusango n'akuba Pastor Bugingo kugamba n'akola ki n'addamu n'aguzzaayo buto mu Kooti neddamu n'ekola ki n'egutambuza kiba kisoboka era ebiseera ebisinga omuntu ng'azzemu n'ajulira aba asobola okuwangula omusango ogwo ebiseera ebisinga bw'aba agenze ng'akyusizzaamukko mu mpaaba n'ayongeramukko ebirungo kano kitegeeza Teddy Bugingo asobola okuddamu n'azzaayo omusango mu Kooti naye ng'ayongeddemukko ku birungo n'ayongeramukko ku birungo n'akyusakyusaamukko ne mu mpaaba awo kiyinza okukwatayo era Pastor Bugingo aba asobola okumukuba ekigo n'enkoona n'enywa bw'aba akyusizzaamuko mu mpaaba empaaba esobola okusigala nga yeeyo empaaba nga bwe kyali mu ntandikwa naye ng'ayongeddemuko ku birungo mu ndoopa kussa n'omusango ogwo. Faadi TV UG ngenda kusaba osubscribinge ate osigale nga otufollowinga byebyo Teddy Bugingo asobola okuddamu n'ajulira naye ng'alina okukyusa mu mpaaba omusango nga gwegwo n'agukyusaamuko ku birungo aba asobola okukola ki okubamegga. Jjukira olunaku olw'eggulo Kooti yalangiridde ndowooza mwabitegedde byonna gw'atanaba bitegeera simanyi ludda wa gye wabadde naye nga byayiseese amawulire gayiseese olunaku olw'eggulo nga balaga nti Pastor Bugingo ne Susan Makula baawuuse omusango era baguwuuse buva baguwangudde era Kooti negamba Teddy Bugingo alirire Pastor Bugingo kw'ossa ne Susan Makula sente zewononedde mu musango guno. Kooti yabadde esazeewo era nerangira Pastor Bugingo nti yawangudde omusango ogwo naye nga emikisa gikyaliwo ejja Teddy Bugingo asobola okujulira nga bwe mbagambye wali mu ntandikwa nti alina kukyusa mu mpaaba n'ayongeramuko ku birungo mu musango guno n'addamu n'alopa mu Kooti naye ng'akyusizzaamuko mu ndoopa ebirungo n'akyusamukko mu birungo eby'omusango ayi n'afuna ne looya nga yeesigika ne looya ng'ajja kusobola bikanga amukolera ekintu ne kivaayo n'omusango gwennyini nga bagukyusizzaamuko mu ndoopa. Kino kitegeeza Teddy Bugingo alina okufuna looya nga wakabi ate nga wa ttabbu manyi ndiyo ba looya ab'amaanyi alina okufuna looya nga mujagujagu nnyo ng'ajja asobola okumuyambako okukyusakyusa omusango guno
baddemu baguzeeyo mu kooti eddemu egutunulemu erabe oba esobola okuddamu n'eguwulira oba nedda naye nga nkiwa kooti eba esobola okumukkiriza okujulira mu mateeka mu ekiri omuntu oba osobola okuddamu n'ojulira omulundi omulala kooti bwe basazeewo omusango ne balangirira munno nti yaguwangudde oba osobola okuddamu n'ojulira kooti neddamu netunula muki mu musango gwogwo kwegamba neddamu neraba nti luddawa awaabuzeemu naye nge kooti ekola ekintu ekyo ng'okyusizaamuko mu ndoopayo ey'omusango awo kooti eba ejja kukola ki eba ejja kitunulamu ekirabe nti katuuseemu addemu tuguwulire muyinza okuba mwabuzeemuko tomanya kiyinza okukwatayo n'owangula omusango ogwo naye ng'era kikwatayo ng'ozzeemu n'ogezaakokko tekisobola kukwatayo nga togezizzaakokko ate ng'ogezizzaako n'okyusa ne mu mpaaba n'ofuna ne looya nga mujagujagu ng'ajja sobola okuggyayo ekintu ekyo kooti esobola okulabika ng'eddamu netunula mu musango gwogwo gw'oba wasooka okuloopa ne bakuwangula n'oddamu n'oguloopa naye ng'ogukyusizzaamukko mu nsengeka tolina kuguzzaayo ate nga bwe gwali mu ntandikwa mu kusooka nedda olina okukyusamukko mu ndoopa bwe ŋŋamba ensengeka mba ŋŋamba endoopa olina okugikyusaamukko n'okyusaamukko n'oyongeramu ebirungo ate ebirungo ebyo nga bituufu tolina kwongeramu birungo ate nga bya bulimba yongeramu ebirungo nga bituufu nga kituufu era bwe baba babuuzizza ono gw'oba oloopye nti kituufu ky'oyogerako mu musango ogwo nti kyali kituufu ng'ajja kukkiriza obeera olina okuyiya ekintu ng'olaba kijjamu ekitera okukkiriza ono gwe waloopye kooti bwe mubuuzizza nti kino ne kino wakikola ng'ajja kukkiriza nti nakikola awo oyinza okuyitirako awo omusango n'oddamu n'ogula ki n'omumegga ate nga mu ntandikwa yakumegga naye nga oba olina kikola mu ki mu nsengeka eyo nga bwe mbagambye era wayinza okubawoko omukisa omulala ogwatedi Bugingo okuwangula omusango guno kosa n'oguwuta obuva bw'aba akyusizaamuko mu ndoopa nga bwe mbagambye endoopa yeeyina okukolebwa n'ensengeka y'omusango n'okwongeramuko ku bintu ebitaalimu mu kuloopa okwasooka nga kooti bwe naba egutunuddemu ejja kulaba nti kituufu kivaayo bulungi ate nga n'ogwoloopye ekintu kyongeddemu omusango ng'ajja kukikkiriza ng'omulamuzi amubuuzizza nti gundi wakola kino munno nti nakikola owekitiibwa omulamuzi awo abakkiriza abo boosobola okumufundiza awo ne baddamu ne baguwulira buto kooti neddamu neguwulira buto kiba kisoboka era Teddy Bugingo asobola okuwangula omusango essaawa yonna fa Ali TV yo gye musubscribinge mubeere bulungi mweraba.